Katonda ono njagala okumwebaza atya omuntu gw'abadde amahaiti gwawadde sayizi esaana gwawadde n'okwanjula mu myaka egisaana wubira ab'ekyemmanga kimu haiti gyatutte sayizi gyatutte atwalikako out eyo osanga akalenzi nga katono kawanvu nga nekawasa omukazi nga munene nekaloka kagenda enabugabo nekatuma ababooda abiri mugeremuna ne mukazi wange babiri yani agenda okwetta wano era gogenda okwetta kati tukoowubireko ku beeri abange mukozesa akajanja ngaabalaba akazanyo kashotipamu waliwo jjamba enyuma ekinsanyudde mu bantu bano bali abo babiri ekibasanyuddeko kimu ye bonna bayivu ono olive muyivu paul muyivu kati abo tebasobola kuyombera ddakiika abiri oliva bwananyiiza katonga agambe amusore katonga agamba kisoke nayegenda kwatasoma ayomba nava ebuseke nagenda erukaolumbala mwazingiza amajambi amagaleseweentebuzibadde ate ekinyumiddemu ekirala bagenda kuzaala abaana abalabikako nga baliragikebwa ye kubanga bwe banaabazaala abaana baabwe n'ensirisa eyawukana ebetya oliva bwanalaba omwana we ngaakaaba nga mwansirikawo genda ku paradise supermarket olonda ice cream atumirawo wa boda naye zaala omwana atategerekeka anti olina mukangala bukanzi yambosya ma kikyo sereka ekibwa kize emukulu wedijje newankubadde temuwasa naye singa abadde muliranwawo nga yawasa nonya akayimba kewali muwadde akakiririreko lumya abawabakuna bamaze okufumbirwa ekivamuno zibalira ku ngalo abezibanennaku bwezikukesawa olibyakokanamulamulamulumya mukolo wegugejja n'abatraffic mwatu wakakanye ngenza okulaba nefenewo ku miti aweddeyo okunyuma n'abatrafiki ne basembera umusatu bita ate era omulaba talina kyeyeraliikirira naye osanga senga omupangise omukola agweraliikira nekyagenda okukola si kyekyeeraliikiridde dipi naye bagigattako enaalemu dipi naye era ndowooza teyaggwerayo mwanyinaze lamusa ku bagenyi abo n'oluvannyuma nkubuulira ekiddako nafe okubasanga senga eradde nnyo basenga senga kati kootuuse tuli wakuwaddeko amina senga bwofuna obudde nambula zituleese zisingako obulungi zezaffe abanga abaana boona senga atubuuzako taata golabanga asigadde muwanvu mudinka budinka senga tebategedde makuba abo babadde mu meekapu tebategedde oba malungi oba mabi banaye obuganda bwategeka minisita neza okulaba kakkana senga ababuuza oyo omugonvu twamufunanga kirabo
Kati muvubuka mutambuze basenga bonna bajje mu ntebe babesiman namba emu nenamba bbiri bwe baviiramu awo nga fuuku bagire nga bawaddewo gapu baddire eddala eri ayise bono omukono ogunyumanga besiman we yisindebe wa disitulikiti yisindebe wa disitulikiti ambadde ensa ofaana bufaananyi sanga olwa ekyengulu nawe edda mu ntebe oyimirire ekyengulu mukama wayitanze n'empisaawo amaaso mukwate ennasi y'omunene mukwate ennasi buli omu buli omu akwate ennasi guno omukono gudde mu kifuba ogwekyemmanga mukwate mu kifuba ky'omunene naye waliwo omuka ab'ebifaananyi muweze emirimu omulenzi bwamwenye ogamba maama muteesa waliwo omulenzi gw'oleeta naawe n'omanya nti oleese ye naye waliwo senga lwakugirayo omukongo alinga nnanga muntu yabeesige n'oga ntufu ati wamma katokakkana mpolampola bakuwa akayimba ako bakukakkanyiza mpolampola nga bukakkana senga mumukkatire mpolampola naye agambe nti walaayi katonda mpadde werage musomesa yeragana nnoni basenga mumuggyeko kaffenna twazze bamutwale mbwawule ate mumwawule ku balala aliwo omulenzi anyo anawe gw'omukulembedde kansala weteeketeeke tugenda kwaniriza ku bagenyi baffe kansala kansala ajja kwogera olw'ekitundu kino ssentebe baŋŋambe gwe yasigidde badde ŋŋamba kubanga nange ndi kansala w'ekereziya twagala wa kitundu kino weteeketeeke kubanga ttono nja kuyita senga yamumaliriza dda senga tuwulire ku ddoboozi esenga senga kokwogera senga tusaba onnyonnyola eggwanga lya katonda eriri wano oyo yaani ku lwa muwalawo kubira mukama engalo yazitegedde kubira mukama engalo omuyo yalagawa senga ye mwami wo ku lwa muwalawo ani tukiwa engalo n'akalulu senga muyimusa ofunemu ekifaananyi nga muyimiridde kato naawe simayilingako baleme egamba nti kifaananyi kyali kyabayeekera bayeekera baamini wamusanganga saaliwo tewaliwo edda baatugambanga nti oyo mukyeve nze nkajjukira mu biseera byakulonda kyabanga kaki omukulu naava nagaa nti kale mwami Kyagulanyi yalabye bubi yabadde munyenye alimbeka kale senga bwe kiba nga kiwedde abakameruni mumaze baba batuyambye nze nina ekyapa kyakyo nakyo nno kiri mumankyolo ekyo senga nnokola tokola ngaoweggulo bwe yakoze twawe tumanya omukaase kakumba ekikwaso kimuyitamu ennaku zino za meeya ku mulembe guli basirikale bamunywezeza tulowooza asanyuse kumbe ejjeeka etwaliddemu omuliro meeya kyoyo awe Kampala abaana bange bakyali bato senga kekkereza simayiro mukolo mukukwata omubabiro bugubeera bwe gutyo aga togereramunyeriko nyiniyo mpolampola kanyabo ate buli mumuwahaga nga tajjirako kato nange ndaba agenderako nga kyana kyatuleera osiramu bogamba inna maaso abirina mungu ali wamu n'abagumiikiriza bwogedde butya inna maaso abirina abo lwamu nnyo ng'osaba obwa minisita oba obwa RDC sayandamu kyosabiramu oyo abikolako owange ebintu bizibu oyo abikolako eri Museveni alina kyawulira masanyalaze gennyini oyo kakukubye aga kiwulira amalobooziakubeera RDC amaloboozi amalamu kale omukwase microphone ka mikrofoni awo nkale omwani mwane ng'abatamu omulungi bamuwana bitono kanyabo
alina buleka yinza kumunyenga ne kataaka bakatuuka biraki oli muleka ali ku bibisitiri lumuyitiridde lwe bayite essanyu mukyala waffe mwanyeze wange atumye n'atugamba nti akwagala nnyo layira walaayi nnyo nnyini ddala oliva amaaso gatunuulize kato era mulongo kati waali bwamulengerako bw'ati alabira ddala omukyala mubaka aleme kwogera ng'alinyiddwa waliwo omukolo ne gukwata omubabiro n'otajjukira nakujukira nti kamunga amazzi gatusalako yogerera kwako tuwulire eddoboozi akapegajja kwogera era akuwadde eno apo n'akugamba nti akwagala nnyo era agenda kukwagalira ddala era babadde bakwesunga kwesonyiwe okwano gunyuma naye oba abawasa mu gyenkaaga baali batya buuza jjajja ng'alinaanye wano era n'amuwa omunnyo guno n'atugamba nti amwagala omunnyo omubwati omubwati era ntumye n'aŋŋamba obuwala bwonna obadde bwetega mulongo bumwesonyiwe wangi kale mulamu yabyogera ate tusobera kiri kimu era n'agamba amuwadde ekyokunywa kino agira anywako paka enkya lunaku lwankya tetusukkawo kale biweddeyo omulamu omulala tayogere mukyala waffe Olive mulongo atutumye n'atugamba nti akasuko ensonga lwaki yaguze apo eno akasuko ayagala olyenga apo ebibala kasigale nga kanyirira ate era n'ayongerako ku cupa ya fanta eno that to him you are so fantastic. Atugambye nti akamuli kano yagambye tali mu byabufuzi naye agambye nti kale nemulabikira bulungi nnyo. Aleluya aleluya kale bwekiba bwekityo naye nga tusanyuse nnyo Olive bali kukkiriza mwannyinaffe kato ko muganda wange era obwedda ŋŋamba oli ludda wange binkutte naye nga mugamba nzijanga ŋŋamba bw'otajja sigenda kulya mmere naye bwentuuse nangaakati lwangabule so Olive tusanyuse nnyo okukkiriza mwannyinaffe tujja kukwagala nnyo ate tukwagala bw'owuliranga owakya pasoni bwa yonatonga obukooye ng'ombuulira iki ya pasoni abange tagaba obwana diso yayisha bwagala kale bwekikokokyalisanisa obbalaba abalungi kale maama kujja basomesa bannange mikwano we bali kubeererawo abaana bano wena buli omu kyakoze ku mukolo guno tweyanza nnyo tweyanzeege kato webali kunjagala webali kunteekamu bwesigwa kyapasoni waffe webali kwagala kato webalire ddala otyo musigaliremu ddala awo Oliver akati Oliver agenda kukola bwati otyo Oliver kato Oliver Oliver mukulu taata wangi kati wakubona Oliver omugole omusajja aliwa kwabo kubona nze mbabula wangi teyinza okukulaga omulala dakusaidi yekyengo Oliver ontyo Oliver obwawano bwe bubeera kagayo okwogera kamutwalire kano desikeno yawa ekubye nakati omugole atuuke butuusa bamukube ebifaananyi sanyisa okulaba ddaadi naawe noonya eri omugwana ezito owange tambeeredde mwangu mbuvumba mpita nalufeenya nawuzo
Oliver Damoya lirizo omwami tuwulire. Sanyusa okulaba ddaadi. Sanyusa okulaba musawo omutima gwange. Mukulu sebo bano bw'obagamba kati okwaziina bayinza kima bukimiswala. Soma bagambye. Olivia njagala obala okuva ku emu mu lulimi Oluganda. Yes. Ku kiguse. Abo otunuulidde omwana mulenzi oli? Emmunya y'amaaso go gitunulize ng'omulenzi omu mulongo kato. Biri mu ye bye wadde okyanoonya byonna. Satulula enkozi omulaba esitaani nga mwekwasa Katonda. Nyaniriza amaanyi ga Katonda ekiro ky'olwomukaaga mufuuke Naalongo ne Ssaalongo. Tandulula ebigere by'ongomaliriza omukolo guno weebaza abazadde abakuzaalira kato. Mukanga bula abaana mu nti mbaweregeza empisa ya sitaani. Musembulanga okuva ku ddaala erimu okutuuka ku lyokubiri nga gwempagirwaga. Munaana asigwe nnyini kwonoonya obuvumbo bw'abandi mu kukombako. Mwenda birwamu y'obuvumbo muneeyisa obulungi ne metro ntumunona. Kuumira ebyama by'omutima gwo ku mutima gwo tobibuuliranga ab'ebbali. Mukulu taata sebo tukkirize mukadde kano mwana mulenzi afune ebimufaana. Kale alaga tannabifuna bano balamu be kuweereza microphone eyo bayimuke bamusitule bamunajagala okutegeeza ye nti mubaze eno ye sente zibayitaba abo n'abalala w'oluyimba olu ngenda ddubawa ku katone Oliver ngenda ddubawa oyinza okulaba ye bawanike emikono abenga awalampala oli kumbategawo haaga kwate omugagga mumusitule werage wekoze mugagga bunyuma Baka bunyuma ne bubeera ennaku bbiri. Anjo. Lijja abawakayimba gyalumbe basinkane mumuleete mpaki ajasimba wasi. Webale kijje. Wakakola. Wangi gwe. Abana wa bibi. Oli zafiri nga kayimba hapo. Iyo bazokikola. Laira. Nze ne stafuni. Amali dako. Mutima watekwe. Oturumba wali wammanga ato eturumba wammanga turumba wammanga ekisaasanya ekifo ky'abakyala bwenabasanga ebinange ekyonga sebatakuona sibemanyi ngenda nebuusa ntuba bayumba batya ngavuma ateatetetamawala Selector, webale nnyo ebalize ddala mukulu kyensiimyemu kimu abayimbi bedda bayimbanga ennyimba kati owulidde fulufiga bwayimbye oluyimba olulimu amakulu eyo firufiga yaluyimbe ye firufiga fulufiga ye yakuba olwo oluyimba nze nno mbadde mmanyi nti ono eno mivule yeetala alinga omukiristu agenda okuwa endobolo si mukulembeze wadde mu kyaki nti adduka kuwa ndobolo naye neetala gye yeetala tuli mukadde ka bifaananyi ebifaananyi bya ddakiika 5 ali mulaavu basibo ne banyabo oziramu okubaaniriza n'okubeebaza kadde kano kalimu programs 2 esooka kansala agenda tubuuzaako ng'omugole waali Oliver tulaze vibe obadde musanyufu nga agambe alina mukisa siddogo ageze n'afuna vibe n'anzijukiza mukwano gwange nga bamugambye nti ntwala omukisa ku lwa district y'e Kalungu ngani oyo okulangirira vice ye
Yalanga. Bukomao. Abula kalungu mbina. Bukomao. Kale. Tulinda omwana omulenzi DJ mutereyo. Tata nkubulire. Ngoyaga kumanya omukolo ndi tegwanyo. Ye. Amadi alime kulinnyako. Neka amadi ayagala okulinnyako wapi? Amadi etima gyatye mukaba. Alangirira si saliwo. Tewaliyo. Sali. Awulira bewulire nange. Mbeka. Kikitoko kyekola. Seleka tuwala Seleka bawe akadde katono. Fino obudde buli tugenda. Akamuligire katonyo. Ocha. Engalo sizuya. Obaleka amadi. Ukijira mo. Omuliso wakise. Odibo. Amadi mutuse. Amadi mutuse. Besibani omulala naye ayingirewo. Tajja kubeera kwana bano balongo jangu mulongo. Besibani genda wali. Tokoleza oluyira Sayinza n'okwokera wano. Mbamanyi sobola okukoleza oluyira. Gezaamu kale katundu ka ddakiika. Aba BBS baagala kukola. Ono ambuuziza Kawasa yaluwa omulongo yaluwa. Aliko ekimuli kuobaolambira bwe kivaako omanya otomedde. Ojja kubanoonya. Obuuzanga ssenga. Batandise pulogulaamu yaabwe. Kadigide mulabe. Omugagga. Wani. Anaddamu okukola omukolo mulina kutunga bijja byabajjajjaawo. Ate tokoppa. Oyinza okwabika kati muvuga mutambuze. Njagala baddeko wano bafune ebifaananyi. Mukkirize leera nnyanirize ennyo nnyini mukadde waffe meeya omulodi meeya ow'ekibuga Lukaya Town Council Ssebunkulu Tamale Chawesi omukulu oyo omulodi meeya w'ekibuga ekya Lukaya era mukkirize twanirize Speaker atwala council eya Kalungu District munzikirize era nnyanirize era mbala